Yes, okay, tuli kontani kwanga bagamba nti the Mountain Time Film Productions in Nigeria be bakulembeddwa okubeera batusako gye twolekedde presents. Tuli kuntandikwa oyinza obayita ba Jesus is the Lord Films Yugi. Mountain Time Film Productions be bakulembedde Matthew Bamidale, mwalimu gye twolekedde okubeera nga tulabako mulundi guno, Joseph Yemi Adepoju Dalu tumide mwana. Tuli kutani kwa ya cinema, Isaac Afemi Achitunde. Atina gamba kastori dobo zeri otulabu tuzino kalida Tobi Adepoju. Ogunsala Achinyel. Yibana Uganda mujimu tani kile dalu kuzenya filmu ngaba na batuba na ba Jesus is the Lord. Ate filmu na mweza mwezitandikuwa okulagibwa ddala, ebintu mubigire mu ddala omuzannyo bannange bannayuganda. Tubuulire enjiri okuyita mu bifaananyi moving pictures. Tightrope ketwolekedde, Akatu ketwolekedde, yawandikibwa Joseph M. Adepoji. Kaakati tutandikidde mu kkooti erudda. Omukulu agambye okusinziira ku bye nalaba era ne byenyogedde byebyo sisazaamu newankubadde okwesittala mu bigambo byange. I have carefully listened to the cases of the two parties before me. Impuliriza n'obwegendereza obw'ekika ekya waggulu eri ensonga zonna ezandopeddwa. Akin Alewi be reinstated to his former position and all his entitlement. Era okusinziira ku byawulidde omukulu omu gwe baaloopye baadde bamuggyemu obwesige kade mu kifo kye yavuddemu. Kaakati agamba nti omuntu oyo addizibwe mu kifo kye awatali kunyeenyezebwa newankubadde okuyuyuzibwa newankubadde okuyisibwamu amaaso. Omukulu omusanga aguwozezza n'aguwuta buva, ate nga ye ekigendererwa kye kirala ku byabalala bonna abasoma munnange obwaloya. Kwe kujaitewo mpola mpola abalala ne bajja bakulembera nga naye neyavaako emabega. Ajja bamuwaana ye waffe ye baana baliwo yooyo yasoma ffe ne tuba tetwasoma yatusomera ebitabo n'abimaliriza. Kaakati nga bw'omanyi bannamawulire baaba ne bamutegedde ludda. Yes, you see, we must always stand for truth, justice and equity. Iraji ngabwe mundaba ebanga lwe natu ino kuyimirirawo ku lw'amazima n'obwenkanya n'okusingira ddaliri omuntu wa wansi. Because if they do, they will fail woefully. Bamuga nti obaolyawo bagenda kujulira kwe nti singa bagezaako okujulira ate okugenda kubeera nga gubakka mu vi okusinga newe gubasseemu olwaleero. Kaakati najja ayitawo. Amawulire statement gazitutte. Kitegeeza bakompitita be bonna bagenda kubeera nga babiraba era bagenda kubeera nga babiwulira. Twadde erudda, tuli waka. Omukulu wuno looya gano ge makaage. Bannange daddy, omusango gwe wawangudde tumanyi bunene bwagwo, ffe tugenda kubeera bakabi mu kibuga ensi yonna etandise otwogerako. Wabula nesimye okubeera nti nafumbirwa omusajja alwanirira amazima n'obwenkanya eri omuntu wa wansi bambi atalina kasente. Kenti naye mukyala wange weebale nnyo. Anti eggulu lyafuna omukiise okuviira ddala gye liri okutuukano ku nsi. Omukulu onaga nti ekimukozesa amazima n'obwenkanya yakimanyi nti ebitabo byonna bye yasoma n'obuyembe bw'abantu bwe yali akukubo Katonda yamuganya asobole okubeera ng'awuliriza abatalina awuliriza. Byonna newankubadde abalamuzi bangi bali enguzi, balooya bangi bali enguzi, naye ate ffe abaasoma obwalooya ate nga tuli kusaidiya Katonda tuteekwa okulaga ekituufu kye ki. Anti Katonda affe mwesigwa, n'olw'ensonga tuteekwa okutambulira mu bwesigwa awatali kwekubira yadde k'omukyala nti kyekyo. Omuto wali erudda balinawo omuto.
We gamba bali basatu. Keep representing. Tata, mama, domwana. Nation witness a great transformation. You know what, Dad? Buli omu, yenyu midiriza mutata. Why? Omwami, bamwenyu midiriza mu. Omutu agamba ntinina tata omulungi. Ate omukyala aga ntinina omwami ateredde. Thank you very much, my dear daughter. Kwenti webali nyo mwala wange. Omwana asubiza, tinebu asoma agenda kubera lawyer. All what I'm doing comes with a great sacrifice. Wabula mnangi ni wankwade oyagalo bisoma. Ekintu kino kyenkola ate kijira ko sadaki nene olina okwewaayo. In spite of all what I'm doing, it's so unfortunate. Ngabo omanye emirimu ne wankwade obera ng'okola bulungi ate mnangi saidi ndala tebulawo ebere kunyigiriza. Never good projects. To DZF complaint for the completion of the proposed. Kakati, mauli negadja gata andika, TV ya Uganda, kwebali, naboyi negasoma. What? As the Chief Justice of the. Agambi eji, mauli negaise ku TV ya nsiyo na. What? Mugwanga mwebali, obeye mugwanga edyo. Why? Iranga buga antiomu. Kubakuru, omukuru no baba da akora nabo. Ye ya sturi dwa, ye wangu li dogu fo sema fo. Before we are guru. You know him very well. We are colleagues. In fact, we started out together. Nechi izi kachitia. Omsajyo yomomanyi mulonji. Tubate tukoda fedna. Atinga nebi ntwe mwa nebo zako. Omsajya tali mugezi nganze. Problems. He came to people like us. Omsajya buliwaba dengavu ne misange jokuoza. Nga jeri abantu nganze. Nga nebo zako. Okusingira dala nze. Kati ya onze kati okwena ndiye ya kuzidua. Nga sinaba kuzibwa ya de. He's unfair. This is great injustice. This is unfair. Darling. Why, God? Why? Chino techisoboka, techisoboka, techisoboka. Kira daraba mkuza bati ya mbutu mbine bintu tebidi mbubu enkanya. Omchala kwe kumita. Hey. Kakana. I should take it easy. Ebi ntu choka anti mbitu wale mpura yeye. It will come to my tongue when I'm old and stricken with age. Omchala abinyo nyo dinam ganti akasera, kagenda tuka, buli kintu kiba n'ekiseera kyakyo. Kwenti uwai, ninde mpaka mukadde. Ninde, ntuke mugafaga saba, ngasichi asura edo kufuge moto kitauli na binya. Mukwano, soko rike, soko je. Omsajja. Embere msukurumieko. Ngana yuwuli yomunangu tunulirabe wasoma nabo olusi n'omwana we yatale mugezi mu kibiina ogenda okugira nga akuyisizzaako kapyata noga Katonda wattu. Ensedo nga teri feya. Batuziridda. Congratulations my friend. Kakati yakwate kubo najja abuza ku munywanyi we. Yono gwe bawadde ogufo semafu. Thank you. But please pardon me. Why? Just to me that. Ona nsonyiwa sisubode kugenda eri kukuumira mbanda mawulire nze nga muno ne mpita saidi eno okikoze otya. Anyway, King's favor goes towards a wise servant. Ebintu tebitambula bwe bityo gwe nga bw'obirowooza nti olw'okuba oli mugezi nga biri okabijja gy'oli. Procedures are suspended. Waliwo w'oteekeddwa okuyita. Mu ebyo bye mulowooza nti mwatambulanga ng'edda okolera mu ngeri gye wali oyina okikola ebyo baabigoba dda byavaawo. Discriminated against. Oh, not at all, Gemola. Naye omuolyawo ebintu bino birimu okusosola kwenti nedda. My people perish for lack of knowledge. Gwe tokimanyi Bible bwega nti abantu bange bazikira olw'okubu lw'okumanya. Inze mbadde mulimu guno emyaka kkumi okimanyi naawe si kyo nti ye. Which knowledge do I lack? Nyinyonyola va mukwetolola va mukwita mu ngero. Magezi kige siri nawo. Children don't enjoy the same privileges. Wandi agaddu kubera ngo nyumira obulamu nga bwembo nyumirwa nti ye. Kati kikyotegeeza. Anyway. Bali wano begeyamu. Bano bula babonna baloya. Naye ate ono yakuziddwa nawe bw'ogufo semafo. Kyokka atenga. Ebisinga n'emisango gy'abadde nga agenda okuwoza abadde ajjanga yeebuuza ku ono munne. You know, if Butler didn't talk to Pharaoh about Joseph's gift. Kakati. How we ng'atandika kumunyonyola. Joseph,
Oli yali mukomera naye ate what you mean? Alina kye yakola ne kigenda kimujja mukomera n'alyoka afuuka ate Yusuf owamaanyi kati naawe oteekwa okubaako omuntu gw'okwatagana naye n'olyoka ofuuka omuntu ow'ettabu. Awulira byonna bimuluma kwegamba mbulira ate alinga amulangira kati waiva mukwetooloola ebyomusota gwa ttente mbuulira kiki ennina okukola. Come on my friend. Kakana gwe uliriza. Walk with the wise. Walk with the wise. Utiko okutambula n'abagezi tomala gasatuka. Kati utiko okutambula n'abagezi olikovuke mu bifo ebisava. Become a servant that received the king's favor. Utiko okubaako omuntu gw'otambula naye nga mu buufu olyoke ofune okuganja mu maaso ga kabaka. Walk with the wise. I am ready. Kakati neetegese otambula n'abagezi weetegese ndikiekyo. Kakati bw'obeera nga weetegese otambula n'abagezi awo oli ku mulamwa oli ku point. Abagezi be baliwa kubanga omuntu agenda n'akugamba nti vidiyo wandibadde kale wafuna dda ssente naye obuzibu obwongo bwo naawe tebukwatagana n'omugamba nti ki n'agamba gwe vidiyo kwatagana bukwataganye nange oluusi ogenda okulaba gy'akuzza ate nga akutwala ku saidi pembeni. Kakati nno obudde tebwalwa munaffe yamugambye nti ngenda kukutwala mu bagezi otambule n'abagezi osobole okubeera ng'ofuna ebifo ebisava. Baabano waliwo ba honorable minister bantu babitiibwa bokka agenda okutunula bw'ati nga bagavana bali eno abakulu mu poliisi ekika ekya waggulu ennyo bali sayidi eno abalwanirira abantu ku mataka nabo bali sayidi eno ba environmental officer bali sayidi eno kwegamba buli mukulu yenna gw'olowooza mu gavumenti ali ludde eno weti sokolike laba yakulira abalamuzi wuli erudde eri gw'oyagala nkutwaleko. Kati mulimu abantu abasayininga ku mpapula naga nti ono bamukuze wajjewo enkyukakyuka ate mu buli ggwanga na mu buli nsi tokikubako kalulu mbu ate simanya vijyalima nedda kwekumbuleta. Waliyo abakulu be batandise omulambuza ng'abakulu bano akuba essimu emu naga nti aa oyo abadde mu kifo ekyo bamulinyise ate ono ajjewo kaakati be bakulu baali mu kubuuza bambi ne boola baaseka ng'akola amaalo. Bannange ensonga z'egundi zigamba zitya ensonga z'egundi zonna bagenda bazoogerako kaakati gw'owulira buwulizi nti minisita yagambye ettaka lino bakole bwe bati twagala tutegere ebintu bitambula bitya kaakati omanyi abantu abo abaali ku ttaka ly'egundi tuteekwa basalira amagezi bateekwa kudda sayidi eri. Bino byowulira tugende maaso abakulu balina gye bamiitinga ne boogera kaakati obusubi bwo ne bulioka bunyigirizibwa mu ggwanga lino erya sayidi eno. Ladies and gentlemen, mukulu n'alyoka avaamu omwasi abaami n'abakyala tuli wano era nga twagala okwaniriza omwami Balesta Debola yeteeseteese nnyo okubeera nga yegatta ku kibiina kino eky'abantu abagunjufu ab'ekika ekya waggulu abali waggulu. Mukulu kwegamba mangu ago banaye mbadde nange ndi musanyufu nnyo naye nandyetaaza okumanya okuyingira mu kibiina ky'abagunjufu ate nga balina kasente kiki ekyetaagisa kyetaagisa kwewaayo bwewi tewali bigenderako oteekwa kola kye bagamba okiwulidde ndeekwa kukola kye baŋŋamba ekyo kyokka nteekwa okwegatta ku kibiina kikiye kye bagenda okuŋŋamba tewali kyamaanyi Balesta Debola weteeseteese ye eyo diiru n'ayingira mu ndagaano newankubadde endagaano ya mumwa
you receive a free membership bonus. Kakati batandikidde okubeera nga bamusuubiza alina ebintu byagenda okubeera nga atandika okubifuna n'olupapula olumulaga nti ayingidde ekibiina kino bagenda kubeera nga balumukwasa kati wulira emirembe buli minisita gwe wali watyedda nga wamulaba bulabi ku TV gakaseera omulabe olwedde n'atuukirawo kuwa ettaka kuwa ettaka kataka ke baali bakatwala nga yanoonya dda waatuukira twakwata ekkubo ne tudde waka makagaalo yono ebya ssente byakweyiya akyanoonya binoonya kakati wuno ate yakomawo mu muddu mpya mpuliira ebintu bikyuka mpuliira nga bikyuse byonna byonna mpuliira nga bikyuse omusajja akomedde omu vibe mpya eyagenze nga mbutuufu munakuwavu gwegwegwe mpuliira ebintu bikyuka byonna wuula adigidda budigizi omukyala abuuza ki ekigenda maaso mukwano lwaki tumbuulira kugambye kibadde kisufu omanyi nga ndabye abantu mu bantu abantu b'ebitiibwa abantu abatayisibwamu maaso gwe nti tunyumize emboozi kugambye mukwano gwange yennyini oli gwe bakuzizza ne tulaba amawudde nga bamuwadde ogufu ye yantuteyo kati manyi ki kyekitegeeza okubeera mukwano gwa minisita akulira ba minisita ndabye abasajja abalina agafo n'obufo n'ebifofofo era ne mbakwata mu ngalo ne mbabuuzaako okakasa kunyumize wakana kati aha nkitegedde naye kyekyewunyisaawo bw'obabuuzizzaako kyekizzeeko okimanyi ntino kaakati alina erinnya lyeyogera nga lifaanagana n'oweeri agambye olumba kankubulire bali abantu si babi tebabadde nti oba balina n'emmundu tebabadde nti balina omwenge bantu balungi okukamala ate nga nkakasa enkulaakulana yaffe egenda kweyongera ne mu kifo kye tulimu naye omanyi mpulira nga ndi muyala byavudde waka nga bamugamba naye wandibadde olya ku mmere kwe nti seetaaga oluyimba oluli mu nyumba buli kintu kituuka everything is turning around turning around akayimba kakuti wansi ne waggulu omwami n'omukyala ssako n'omwana kaakati mukulu wuno ali mu woofiisi alina message gy'alabye wano gyali mu nkuyisaayisaamu amaaso suukulike bintu alinga atabitegeera kisoboka kitya ekujyayo olukoma muiseemu ayiseemu omuntu omu olukoma hello kwenti uluba I am confused. Okimanyi nti ntabuddwa got a letter now that I have been appointed as a judge. Afunye ebbaluwa nga bamugamba nti kati ssebo takyali ku levo ya looya wabula mulamuzi ani you mean it okakasa kwe nti osaaga kugambye wakuziddwa dda kasi toyingira ekibiina so soon amangu ago nayingidde ku osajjo n'enkuzibwa kwe nti ene abasajja bawandiika oluusi bakuba bukubi masimu ne bakulinyisa kati ntegedde wamma olukuŋŋaana lwammwe lw'amaanyi era mu mutuufu nsimbye bya nsusu ekibiina yaakakyegattako wabula mu kaseera katono akuziddwa okubeera omu ku bantu ab'amaanyi ennyo
mugwanga. Avude kuleva ya lawyer kati mulamuzi judge. Justness, exalt a nation. Sin is a reproach to any people. Ebintu nga bitandika obunyumira obulamu nga butandika otambula nga bwe yali yabubala edda. Dad, justice Dimola Jilse. Okimanyi nti no taata wange kaakati mulamuzi gwe bayita Adumola. Well done, darling. You have really tried. We're proud of you. Well done. Thank you very much. Thank you. You see, we are enjoying the favor of the Lord. Kyemuba mumanya. When God tuli mu kunyumirwa akaseera ka Katonda okwagala kwe mutuufu kwatutaddeko wabula tetunnamanya. One single connection is enough to turn one's life around. Gamba nyonyole mwe. Connection yemu yokka esobola okukyusiza ddala obulamu bwo we nti kyekyo. Yatebagaana batya nga masekati gaabwe ye kabona. Ye mukulu. Wai soko iteko wano ebyo kulianga bita andiko soma. Uvula mbuchu usimu na kuntono. Tulaba tight rope. Yetuli mkulabo. Line viji Alex de tutitira mkwano go. Omusajja wedezo kuze subiri ya Katonda mulembo gutabudua. Ku 070-19-27-143. Amne 0788-48-94-11. Katulabe, kubanga munangi, Bible yega antichukula mangu ira kifa mangu. Kakati kusaidi ya munafe biyo bilibitia. Tuagala tutegede. Tugida maso. Sineme nunjagalo juweleza enyo. Omu kumikwano jangi. Yambiri na uloyo omu. Mugwanga mulumuna isijia kuogira linyari na imanyi. Ngobubaka bagenda buku ntusiza ku. Kasinema kanonka kuweleza. Ebyo kunywanga bitandika kusoma emirembe n'essanyu be baana baliwo obumwenyu mwenyu bwapangisizza amatama gaabwe. Awabeere essanyu kigambo kulya ne kigambo kunywa biba byapangisiddwa dda okubeera nga munnange bidde eri amatama g'abantu. Ah! Congrats. Thank you, sir. Congrats. Thank you, sir. Agenda bamuyoza yoza buli amumanyi na buli mukwano gwe. Sorry. Justice Dimola. Banange mwami Dimola nsasire. Na mwe mbadde nkwise Dimola nga siga seko lya mulamuzi Dimola. Please up to the brothers. Yeah. Nidda banange nti ali wa Luganda nga luli. Osobola okumpita Blaza Dimola. Kwenti nidda. Abe ekitibwa tulina obbawo ebitiibwa. Kyonawe George. Shibu tuki ali wa bigere kati oli mulamuzi awedde emirimu. Righteousness and truth. You must be like Daniel who refused to defile himself with the king's meat. Byonna webiri naye ate munange oteekwa okuyimirira ku mazima n'obwenkanya. Thank you. Ate oyina okubeera ng'omusajja Daniel eyagaana okwekkiriranya n'ebyokulya by'obwakabaka bibaali bamuteze. Okiwulidde nti ye. Your prayers have really been answered. Banange njagala okusiima weebale nnyo ibalire ddala kubanga essaala z'obadde osaba ebbanga eddene Katonda amaze n'aziddamu. Must be vigilant. Tread carefully. My brother. Tread carefully. Buli kintu kyonna kyokola muganda bwange for ng'oli mu ofiisi eyo ey'obulamuzi nkwegayiridde. Sigala ng'oli mwesigwa nga bw'obadde ng'oli looya ku mulundi guno gwokka ate Katonda akutaddeko eriiso. Era amazima n'obwenkanya ky'ekintu kyokka kye tulina okusasula Katonda ebbanga ly'obulamu bwaffe lyonna obutakoma. Nga wayise emyezi ena bino bye byaddirira akaseera nga katambudde. Kati omanyi ki? Omusajja oyo mukwate omukubira essimu kubanga yali masekati g'omusango ogwo. Ng'akwata essimu. Now listen.
The case has been transferred to your court. Buliriza omusango bagulese mu court yo chiwulira. Katura is our man. He must be set free. Omusajja oyo talina kubeera ng'atwalibwa mu nkomyo. Olina okumufula ow'eddembe. Talina genda luzira newankubadde nalufenya oba ekigo. Bangi. Let's go. Kati ne we tugenda. Bakwata abalamuzi oba balooya ne be bassa mu bifo ebya waggulu nga bo balina kye babala. Kaakati omusajja ava ku bwalooya mulamuzi. Waabala bamuyisizzaamu akasimu ne bamugamba waliwo omusajja waffe ajja. Tulinda musalira musango. Katulabe ensiwa wetuuse. Omusajja ono guno ali mu birowoozo. Kiki kyazzaako? Kubanga bali abamuyamba okubeera ng'atuuka mu kifo ekya waggulu ate bamukubidde ne bamugamba balina omusajja waabwe gwe baleeta bamusaako gwa butemu ate okumusumulula talina musiba. Oh God. Obulamu ebuti abantu bwe batambuliramu ate nga sineema eno ngiweereza balooya mwenna ssaako n'abalamuzi ate mugamba mutya mikwano gyange abali mu poliisi nammwe mbatumiddeko ka sineema nkabaweereza. Akaseera kazibu omukyala agenda okuwawamuka ekiro amaga magango w'omukwano tamulaba akuttewa oba agenziwa. Mukazi wattu alibwa otulo twamaanyi gamba omusajja ono aliwa. Kwe kujja atambula mukazi wattu ye kaka ayagala kunoonya mwami wawaakutte. Ebirowoozo bingi okkamala. Mugamba mutya ba agents baffe mbitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Kaakati omukyala bwe yava mu kisenge yamukoona ku mwami yawuliranga laddu yeemuguddeko. Abadde tasuubira nti waliwo asobola okubeera ng'azuukuse. Wai kiki nga tewebase kwenti nina omusango gw'okubeera nga nsala olunaku lw'enkya. Twandibadde tukyogera kutya kizibu okkamala. Ebyo byerabire togenda sobola kubeera nga tukyogerako ekintu ekyo. Kati tusobola okukisabira. Ate kati otandise byakusaba lindako mpomule nsooka enkirowoozeeko. Waliwo okunoonyereza kungi kwe nnina okukola nga tunaakungamba genda mu kusaba ebisooka obireke. Kwate kuba ogende weebake kwe ntolooza nsobola ogenda ne neebaka nga nkulese mu ddiiro tolina mirembe. Kwate kubo naawe ogende ndiko ebirowoozo ku muntu ate naawe omalako emirembe genda. Lwaki togenda? Yali tannaba kukuzibwa kutuuka mu kifo bw'ekiti ng'emirembe w'egiri awaka kyokka kaakati ali mu kifo ekya waggulu mpaawo mirembe ewaka. Ebirowoozo bimufuukidde ebirowoozo. Ekintu kyayitamu kizito kukamala. Era ndowooza wano wewava erinnya bakyala b'abasumba nabo ne babayita abasumba kuba ebiseera ebisinga ebintu abasumba bibayitamu nabo babigabana. Kali ndowooza ne bakyala b'abalooya babayitenga balooya kuba munnaaye mukazi watuwona emirembe naye gimuweddeko. Omusajja n'alyoka atunula ng'agayiza entangawuuzi kubanga embeera mwayita nzibwa okkamala. Obudde ne bujja nga butambula. Wadda mu kibuga budde bwakumakya. Kaakati bannamawulire baabano. Ekintu kibadde kitya? Ekintu kibadde kisuffu okkamala. Omusango agusaze nga bw'abadde alina okugusala. Ali wano omanyi bannamawulire bazibu
Bwounzi kangu ya gara ukuda mburi chiyo ya gara chiba gara udemu. Bwounzi kaba kutomeza katolina kwefuga. You lost the case today. Owayo musango gufiri duwa chechi genda maso. Time robbery. It is purely a fabricated charge. Gambie oyo musajja ate kuchisa suri ya bendabi ayo gende biasaze abadigasi ya mwere. So. Tuga detu inachetu mundeke na mneso nywe. There have been mixed reactions trailing today's judgment, which went in favor of Harold Katura. Anyway, we shall keep you posted on any further development on this. Kati, oruokubati omusango, bagusaze monsale ndala, boba na mauli ni matani kukwogira. Tugenda kwenda nga tuba webi singawu, kubanga fitwete kise, ukwenda nga tuba uli nabulichyo na, echikenda masu kumusango guno. That was good, very good, very, very good. But sir, people are beginning to react. Abamu ba complaininga omusango bagusaze bubi atabala baga bagusaze bulungi choko mwami ono ye kubide yero yabadde musango guno. You will soon be rewarded. Tofayo mukasera katono ogenda kubera ngo yongerwa ke jinje dada gofayo uchi oba basigadde bakaba bakabe fetugenda kuongera mayinja. I am fine. Are you sure? Kawalaki kwe kujane kambuza, dadi yoliyote kwe iti ndi fine, sina buzibu na. That judgment. Aunt tata. Ukusala kwa msango. Kwe iti kusala chuo kwa msango. Daddy, as an activist and a defender of the poor, I don't think you should. Tata, ngagwe omuntu alwani lile dembe, no muntu wa wansi, atela achikirida wakabaka buka katonda. Olino tambulira mazima ne mutukire white sokolinde nawe intricacies ibintu byoyogera bizibo kamana goloza byangu bwe bitonga bo byogero bitukiriza tengoli mu line ya mateka. But I know our law which we must all uphold, daddy. Kwiti tata good ndabi kanga shimanyi ya mateka nyo naye manyiye teka limu yetulino gobirira ngali yeteke eri okolo kwagala kwa katonda amazima no mutukirivo. Thank you very much. We bale nyo we bale dalu bakati omvire. You can go. Nuzo soboro genda sicho. My dear. Mukwana. Genda. Saga rumpe buzibu kwate kubo gende. Kwe kujani kaitao. Measure of life is for a moment. Mbirengi. Etansu kube rangi gaga. Omsajja baamukuza. Neba mjia kucharuya. Nafuka mlamzi. Kati alina kutambulira kontroli zabali. You will make it. Don't worry. The time will come. Kakati no, akaimba kari mbaka gulani kaga manti, teweda likiria to panga panga. Akaseda kama kama akatufu wikana atuka, ojia kwe nangu sobro kutuka wao. Baba no. Kati, alikuti viva na febachi ita kulora, una alaba. Omujia alando muna ebi okuseka ya bivudeko, alineni nako. Abai. My dear. Mukwana. Problem. Chichi, what was your bone now? I've noticed that for some few days now, you have not been happy. Njegendereza, inakwezi sekati ndabidederanga tule msanyifu. Omanyaba chara, beba atuwa bata kweka, buwaberanga si msanyifu, bali nechi mumenyecho na. My dear. Ebi selwe singa singa beranga munangi, alimakagi. I've been observing you for some time. Nkulabidde toli musanyu mfu bwenjogera toddamu bwenyi ne bwe mwenya tomwenya kye kigenda maso. Omukyala n'akaana bo bagenze mu lusirika. I don't have my peace. Ennaku eziyise ne weeks ezitambudde sirina mirembe mu nda yange. Atutya. Sweetheart. Mukwano. This must change. Ebintu bitekwa okukyuka okuva mu level gye byalimu n'obulamu bitekwa okukyuka okuva mu ngeri gye bwalimu. Look at the way we were living before. Our lives were stagnant. Sokulabe engeri obulamu gye twali tubutambuza obulamu bulinga bwonna obwali bwazingama. Change is changing. Kati buli kintu kyonna kikyuse n'ennyambala gye nyambala ekyuse naawe ennyambala gy'oyambala ekyuse kebeere y'omwana n'enju yino yennyini. Look at the house we were living before.
Look at the car I was using before. Look at the cars we have now. Laba ye motuka je nalinga mvuga. Laba kati motuka je mvuga. Ebintu bichukira dala. Kati tuli yali avuga ntambula. Look. Lera avuga motuka yinyine yimiride. But then we were before. Now we are well connected. Chino, chibaitu kubera antika tuina connection. Tuina connection. Connection is tuyambo kufuna send sakuna ichitibwa. Chufuna vula mbuchi use. Darling. I agreed we have all these things. Chitufu nzikidiziganya nawe ntubyo na tubirina. I still want my peace. Nayate. Have peace. I don't have peace. Impuliranga mutima gwange temuli mireme. I'm not comfortable with things around us. Impuliranga sterede. Ebintu byonna bitwetolodde impuliranga sina sanyu munda yange. You. We no longer enjoy your attention. Omuto, kwe kunyonyola tata, ntite tukya kunyimirwa nga tata. Luli tuwalite tuina senti na inga tukunyumiru wanguli tata jude. To understand. Sikitegera nangi nzi kusaidi ya mama. Want you both to listen to me. Obuzi utimuagala kumpuliriza. Njagala mwena babidi mumpuliriza. You this for you women. Sometimes I don't understand how you think. Umanyife nga haba sajia. Uluji tetulawoza nga mwemulawoza. So that our fortune will change. Atani sukuba upasi. Ntibonga haba sajia. Babera balu uzibi ntubitilibu. Alu ulizo muna muwe. Alu ulizo mchala sakuna habana. Look my dear. Change is inevitable. We have to move on with life. Chobo manya. Enchuka chuka. Tetsubula zewala. Olino kchitegerecho. Change is not static. We don't have to be stagnant. And look, I have good news for you. Kati ulaba. Nineyamba uli na maluni jimuli. Gwitofayo. Ugena kubela ngulaba. This sound is weak. Linda konkwe nyanyuli. Ngajia. Agambia inayamba uli na maluni. Tetumanyi mauli lichi. Ah! Chief. My chief. Look, we are fine. Thank you. Uno. Alinamu kubidaka simu. Ye chief. Najia furume. Yali tatera kwe wala mchara we na mwana. Na yu kulune simu wezivuga. Ata ina waita na dimabari. Kakati. Kasera kabi andia. Budu buwa kunyumiru wa kuzanyi samimwa. Badnange we ntukidde walunji ate mpulidi decide eri ne manya nti mbye tuende okulya mulimu olukoko nti kale. Ye emirimu gitambula gitya nti giri bulungi tewali tabu n'akamu. Buli kimu kitambula bulungi kamala. Ebintu bitambula nga bwe babibala. Waba tetumanyi oba bitambula nga mukama bwe yabibala. But I have a good news for you. Good news. Yes. It is a good news. Wow. Ninayo amauri da marunji. Game created attends in the Ghana dia mauri da marunji. Ogenda kubirango were kirako, honorable minister, mu Netherlands. I'm sure you will receive the mail. Nkakasa, ogenda kubirango funda message kusimuyo. Wanji. Evelyn. And you, Evelyn, according to our last discussion, you remember? Aha. Kati gwe ojukira bye twayogera ko sikyo. You are going to do your master's degree in France. Kati ongenda kuva mu Nigeria, master's degree ogenda jukulera mu France. Ha! And you, madam. But nagi. Kati gwe mutyara. If you want to become a major distributor of that famous drink, Rico. Ekintu endabye ogenda kubeera ng'otusuubuza wali ekyokunywa ekyasinze kye bayita Lego. Kyakunywa ky'amaanyi wali ku paliamenti yaabwe. N'olw'ensonga eyo ye yagenda okubeera nga yakisapulayinga. Era n'essaawa eno nsobola okikuna mu sitampu nti gwe agenda okubeera ng'osapulayinga ekintu ekyo era twakakasizza dda. Nangi. You can't mean it, sir.
Okakasabye oyogeddeko nti ate n'akakasemeka nze kasita njogera sitampu eba emaze okuwonebwamu. Omwami agenda kuwerekera ku Honorable Minister mu Netherlands. Kyokka ate ye omwana agenda kuwera nga masters agisomera eri mu France. Omukyala agenda kuwera nga yasaasaanya ekyokunywa ekikyasinze okubeera ekyettunzi n'ettutumu mu kibuga mwe bali. Kwegamba emikisa gyeyunanju yaabwe. Bana ngenda kubeera nga nsomera masters mu France. Mwendo mukyali awo nze ngenda ne Honorable Minister mu France. Sorry mu Netherlands. Ate nze nange ngenda kubeera nga nsaasaanya ku kunywa akakyasinze okubeeraku ettutumu wali wonna. Kino kisufu nga batandika kisufu kamala. Babano bulamu butandise okwanguwa. Tugenda maaso ate nga njagala obbeebaza okwekuumirangako ne mulinda essaawa zaffe zennyini nga zituuse ne mbeerako ng'olaba n'ogamba ne munotega TV obudde butuuse. Namwe abasubscribinga n'okutugobera wali ku YouTube channel, thank you so much. Namwe abazijjayo ne muzitambuza mu bitundu by'ensi eby'enjawulo si mu ggwanga mokka wabula n'ebweru w'eggwanga mwebali nnyo mwebalire ddala. Ba agents baffe Mukama abatwagalire. Omusumba yajja abakyalireko ku katulo kwe nti nkubulira musumba nga tonnaba na kutuula Katonda akoze ebinene n'ebikulu ewaffe. Nzize nga nina kye njagala obbagamba naye twandibadde tuyingira munda kwe nti ati ekyetaagisa kuyingira munda. Yamuwa ekyawandiikibwa n'amuga agamba bbaawo asome ekyawandiikibwa ekyo ate era akirowoozeeko. Nkimanyidde ddala nti oli mukyala alowooza ennyo era alaba mu nsi ey'omwoyo. Amazima matuufu gali nti waliwo ekintu ekitali kituufu okusinziira ebintu nga bwe bitambula nga nze bwe mbiraba. Mpulira nga wateekwa okubeera nga waliwo ekintu ekyakatyabaga. Ebintu ebyo bitandise okujja ku sipiidi eya waggulu mu famire yo gwe tulaba nti wandibaawo obuzibu. Ekyamazima ekyo kiri nti nange simanyi naye ndaba ebintu byekoze mu sipiidi ya kika kya waggulu. For children of God who are not ready to wait for the time of God. You see, omusumba agamba point ye bandi badde bakola mpulampula ne balinda akaseera ka Katonda akatuufu era kyakatyabaga eri abaweereza ba Katonda naye nga tebeetegese kulindirira kaseera ka Mukama akatuufu. Okiwulira? Genda kwata ekkubo ngende wabula omwami mutegeeze nti ebintu si birungi n'akamu. There is fire on the mountain. Embeera yakutte dda wansi ne waggulu. Tannaba kubeera ng'afuna warning yonna omusumba ono okuva mu bulamu bw'omwana w'omuntu yenna wabula warning yagifunye kuva eri Mukama. Omukyala yasigala ludda ng'atunula ebintu tabitegeera gayi kiki omusumba ono kyagamba nga nange ninga yatandika okukirowoozaako. Follow the way of life and you won't be bothered. Ono kiki kyazzaako kubanga oli omusajja ye twamulabye edda bambi ekigambo bitiibwa tutumu ne ssente yamazidde okubeera ng'alwala ebyo. And you will be safe.
Kati nga bubanyi obudde tebulwa naddala nga bakusuubiza ogenda gy'oyagala ogenda. Tulaba ennyonyi, ennyonyi negenda. Omukulu yakutte kkubo agenze ne Honorable Minister eri mu Netherlands. Ate kasira katuka batulaga mu Nigeria. Kye kitambula akutte kkubo akomyewo. Banange kambanyonyole ekintu kye nalabye eri. Kisira banga, sikira banga. Land was. Look, I now see the reason why some people travel out of this country. Kati integrated dala. Wachi abantu abamu na dala abayimbi abebye mizanyo n'ebintu ebiringa ebyo. Bwe bakwate kubo ne bafuluma ebweru w'eggwanga ate tebaagala kudda. You should trust that. Eri nkugambye wanyirira. Yonna olinga abeera atuuse mu ggulu ly'okunsi. Sitting down amidst big and great legal luminaries from ne guru no enata ambudera na tudde masajja bali abanene abamanyi bambuto nyingi connected basajja bali nakasente era banayize mpulira nga ndani zokubera connected abimiza mchala ina mwana etu she remember that distributorship of Rico drink. Yes. Ah, it's just like a dream. Banai nange no mnai byange. Bibadde sibibi ojukira kali yako kunywa kibanga menti ngenda tani kwa supplyinga. Ebintu bitambula nga bwe nabibada nze nampita mu kibuga nze gwe basonga mu ye mutyala wa luya ye mutyala wa gundi oli kati yali luya kati nga mulamuzi kwe gambe ebintu bingi. I can see everything walking around. Ebintu babira babikyuka bukyusi. Ebintu tebirina muzanyo. Mu kaseera ke kamu waliwo eyakonkona. Omuto gwe kujja amugulire. Kakati omuto bamuwambye bano bakyali mu bintu bikyuka. Wansi tewaba wajja mutwe wansi kati tutuse babagenya batali bayite. Okutetsa kwa mangu singa aba wajja mutwe kutaka ekyasi kyagige nokunyumya naye. We and your husband here. Gwenyabo tuulirize bulungi. You are not here because of your money. Tuline gulire litsokede dala tetuze wano lwa sente zamwe wabula fe ne bawo tulina akafe kye. You decided to set free Tony Gbineko after he has wasted the life of my home brother Johnson. Osobola otya okwata n'otya omuvubuka oyo eyasanyawo obulamu bwa muganda wange the bribe you ku lw'okuba baakuwadde ssente omusimbi ne bakuwadde emmotoka empya kintu kyangu ogenda tuwa obulamu ffe tugende n'essanyu. Next time you come to this life, you learn how to practice equity and justice. Tugenda kusindike magombe bw'olidda mulamu gy'amanyi ekyokkola. Banange. Omusajja baamukuba ekyasi. Bamgambi bubira ngo genze magombe. Boli sobola okudambula mu. Oja sobola okubira ngo kwasaganya kibaita amazima n'obwinkanya. Erojja kutani ko kulwanirira abantu nga kuluno tofulde yo kutya sente bakuwadde meka. Oja kubira ngo sobola okulwanirira abantu mu ngeri entuufu. Obudde ne bujja butambula. Tugenda maso. Pastor. I can't explain how I missed that. Kadi msajja tuuno yasobola okusima tukolwa ekisa kya Katonda. Wabula ali wananyonyola omusumba. Missed my art. Omanyi musumba, simanyi ngeri ki gye nasima tuse kyasi. Wabula. Gye nsobola okugamba Katonda yantaasizza. If you are dead, where will you have ended up? Wainange ninayo akabuzo katono. Nga bw'oliro oyo ateera. Nga neyo levu wajivako nolinya kugobo na buzi. Singa wafude wandibadde ogenda wa mukaseera ako.
Uchimaitu wadu wade nungu fogu sava mgeyena. Understand what I'm talking about. Kweka ansubidenti otege la chenda yogira, elane chindi mkuogira kukati. To tell him to go and read the book of 1 Kings 22. Nagamba bao, agenda asume chitawo chaba sikaba kichokira dalabili mubidi. Na mwani wa ino kutandikina. Worldly riches, promotion, and materialism. Bawo omutima gwe guli nnyo kubine byokuzibwa ku mulimu promotion ebintu ebikwatika ke motoka center amataka nebirala. While I was on the hospital bed, I saw a vision. I saw myself heading for a very kakati. Omwami n'atandika okunnyonnyola mbu bwe yabadde mu ddwaliro yalabye ng'akutte ekkubo naye nga liddene ate nga lirimu okuzikirira kwe ga yalabye ogunnya ogunene ng'agwayo. Wabula waliwo eyazze n'amunulula kyokka ng'agamba nti mu ntandikwa okutambulira mu kkubo eryo mukwano gwe ye yamukyamizza ye yamuwabya. I experienced rapid promotion and wealth. Era mu kaseera kano akatono k'empisemu mu bulamu ndabye promotion nga zijjira ku kika kya waggulu sente etutumu n'emikwano. Ekituufu kiri nti ntegeredde ddala ensobi yange. Neeteeseteese okubeera nga nkomawo eri Kristo asobole okusonyiwa obutali butuukirivu bwange. Omutumba yawulira ennaku kubanga bino yalinga abibagamba bannange Katonda abeera n'akaseera akatuufu mugira mugumiikiriza ono teyagumiikiriza. Musumba masekati gaffe munaituzze nga twasibye wabula naawe osobola okugattako essaala mu bulamu bwaffe. Let us pray. Gwe bw'ova wano ogenda kugenda ononya amaaso ga Mukama akusaasire wabula katusabe nga bakwata kkubo basabe boogere ne Katonda. When Jehoshaphat decided to join league with Heha, it almost cost him his life. But the unholy alliance was destroyed. Every unholy alliance comes with consequences. Omutumba yagezaako okubannyonnyola abamu ku beegattanga n'ababi abaatambulanga n'ababi baamaliriza batya baawunzika abamu bagendedde ddala mu kuzikirira ate abamu Katonda yabataasa naye baawonera watono. Amunnyonnyola nti buli kintu kyonna kyofuna nga kivudde eri Sitaani tekiwangaala ate owunzika nawe okigendeddemu era ng'olusuddemu akaba. Kitange nkwebaza olw'abaana bo, nkwebaza era kubanga nange neegatta ku lugendo lwe watandise olw'okubakomyawo mu maaso go. All this unholy alliance in the name of Jesus. Amen. Thank you, Father. Abasabira basobola okuvaayo mikono gy'omulabe Sitaani enkola zonna ze babadde bakola byonna Katonda abibasimatuse basobole okutambula nga Katonda bw'ayagala. What is your final answer? Owaaye kakati nzize njagala onyinyonnyole kiki wasazeewo okyalinaffe oba negative. Sigenda kuddamu kwatagala na otya ali gw'omanyira gwe. That group is evil. You pervert justice. You encourage corruption. Ekyo kigulupu kyammwe kibi mukweka amazima n'obwenkanya abantu mbayisa bubi sigenda kubeera nga mbakolera. Gwani gw'omanyira tukuwadde tutumu tukonektinze ku bantu ab'enjawulo oyagala fuluma kibinja kyaffe onoonya kufa gwe. Tetugenda kuteesa ku lwa bintu byonna tulina bye twakuwa kaakati. Adumola bw'oba osazeewo okutuvaamu genda kitegeera. I miraculously escaped by a thin line of mercy. Kati we kiba nti mno akabinja kamwe kataasa abantu nga bankubye essasi ne katantaasa. Certain things just happen.
weegendereze ebintu ebimu bibaawo bubi naffe nga tebiri mu kontrol yaffe ojja kukitegeera gwe singa ogezaako leeta amalala kwenti ngenda fuluma ogwo gubina gwamu ogwo simanya simanya mbu oyina oyo bosi wo omugaye singena begatak aha mutyalawo kasitaze gwe labula ba otakyasobola vva mu kibinja kyaffe kiseera kiri kikeerezi ekitali ekyo buli kyewaliya ogenda kizza lwa mpaka gweno manyira owaaye ate ki omanyi mukwano kati luno lutalo lwa mwoyo bulijjo alinga atakimanyi nti lutalo lwa mwoyo kituufu ndi matiga era tuli matiga naye nzikiriza nti katonda ge tuweereza agenda tutaasa kati ne batandika okubeera nga bakabirira mukama bamu naye katonda wa kisa bw'omukabirira mbala n'akusonywa n'ebyonoono byo n'abyerabira kitaffe tukwatibwa ekisa tusonyiwe obutali butuukirivu bwaffe mukama tutwala mukemebwa tutaase tulokole mu bibi nga batandika kabirira mukama singa essaala ze tukola nga tumaze oggwa mu nsobi tuzikola tetunnabaggwa mu nsobi n'osaba mukama nomugaa nnoŋŋamya nkole ekituufu kati baabano Grace, grace, God's grace, grace that can pass. Buli kintu kimaze okutabuka emberenge egagidde ddala nga baddayo mu maaso ga mukama bamukabirira kiki katonda kye yabakolera oba ngeri ki gy'abataasa essimu n'evuga gwe ssebo nawulidde mbu oyagala kuva mu kibinja kyaffe bwe kiri mpuliriza ava malala waliwo omusango ogujja mu woofiisi yo era mu kooti yo oyo ajja muganda wange oteekwa omuleka n'afuluma ekkomera talina kuttibwa gwendo tozanya na muliro ojja kukyejjusa asizanya na muliro ŋŋenda kutambulira muliro kubanga mmanyi nti katonda asinga bonna agenda kubeera wamu nange muliro weeraba ono omusajja ali mulwali oba ali siriyasi n'addamu amukubire tight rope gye tulaba part 1 ate nga part 2 tujja kubeera nga tugiraba obadde ne VJ Alex ne tuditeera omusajja ayereza okuza essubira katonda mulembe ogutabuddwa lwaki tetukoma wano ate part 2 ne tugisanga omukulu yakwata ekkubo najje wa mukulu munne okumunyonyola embeera yagaze dda embeera yagaze dda sikyabitegeera there's a case I'm presiding over and they said I must free a murderer kati nga bagamba ateekwa okuta omutemu azze okubinyonyolamu omusumba we wabula yaga atagenda kuta mutemu yasazewo agenda kubeera ng'atambula ng'amateeka gatonda bwe gaagala ssaako ne gavumenti yimirira ku lw'amazima You are thrown into the lion's den, as Daniel was thrown. Ni wankubadde ng'otambulira mu bunnya bw'empologoma. Oyina okusigala ng'oyogera mazima. You and your wife join hands together. Gwe ne mukyala wo mukwatagane emikono musabe osobole okuwangula. In your house, you will destroy their altar and the priest. Awo ojja kusobola okusanyawo ebyoto byabwe. Byonna and the Lord God Almighty we have mercy upon you era katondo wekisa anakwatibwa ekisa n'akusonyiwa obutali butuukirivu obwo bwonna amiina kati aha omusango gwo gujja ddi lwakutaano kale nja kusabira nange
This may cost you your life. Na ye, chino, chinza nukutualida mkubula mbu, ote kukwe wayo. Die for the truth. Oino kuhimilida kuluwa mazima. Katukome wano, part 1 wetujikomeza, uweraba. It out for you. And...